daba unzi siba busude mumumbejja. Baso se ni balaba ni bakisinkana Museveni yasose kusinkana mama nabagereka. Uyamazo musisinkana. Sawundi eyo ni bajijayo. Eyo sawundi omumbejja yajikola da. Manchester United yakuba aseno. Ne bogera nnyo. Natula mu sawundi eyo wadde nyini sawundi Bad Black ye yali politiko. Na ye yatula mu sawundi yali alina meaning ndala. Nti abaseno bayogera nnyo ko yo kwogera nnyo sikwe kutwala entebe. Na yenga sawundi wadde yali etegeeza ntebe. Na ye yali ategeeza chikopo. Ukategede. Ye yali ategeeza chikopo awagira nnyo Manchester United lachi era buli kaseera yabeera ku United ye ate nga nange ndi wa United sagala ayogera ku mumbejja temusula mu mumbejja trap mu trap temumusula mu katego era mwenna mwenna ababuukidde bannaye musoke mukolechi mukole ku research nga tonnabuukira kintu kibuukira kikuvaayo kuba mujja kuswala Museveni ayagala tweyawule yawule tayagala twegatte na dala Buganda ayagala tuyete metemem ayagala abantu fenga abantu tuluzinge trust ku Buganda tuberenga tetujesiga aliokaa tukala katenga tetutaina chatia akomukategere segede omumbejja wange mumuveeko mumwesonyiwe sagala ayogera ku mumbejja tamale mirundi oyo yavuma omumbejja era nakati akantu kachandi wano eyo sound ya danajulira da yali kumupira nze following omumbejja kuva mu following debanga mbera yeyo buli video bwateekayo ne mutunulira ate na kirungi nno mwana tu mushira banamu kinyirira bitya kati bagenda kunyiga muve kumumbejja.